Bannamukutu bweza nnyo bweza ddala. Obulamu bulungi weewaawo. Bannamukutu ekiseera kino abantu bannalubaale, abaana b'emisambwa balwadde obulwadde, obulwadde obubalumye mu nsi muno obusobola okuluma omuntu naye n'ogamba bannaye lwaki sifa? Omutwe. Omutwe kitundutundu kya bajjajjaffe era teri abanjibwa lubaale nga tagabanyeeko ku bulumi bwa mutwe. Teri abanjibwa nsonga zonna tagabanako kitundu kya mutwe. Anti akufumbira ey'omutwe omufumbira ya bigere, akufumbira ey'ebigere omufumbira ya mutwe. Omutwe gwo gutegeere ebigere bitambule, emikono gikole. Omutwe we gukuluma bangi gibasse n'obbatta. Tulina bannaffe ng'omusanga nga famire yaabwe buli afa gwe baziika afa mutwe, nga buli ava mu bulamu bw'ensi afa mutwe, ng'olwo Kabaka yanyiiga n'akusindikira omusambwa gwa Kiwanuka. Kaakati bw'omanya nti Kiwanuka y'akuluma y'abatta nga muttaanya omusambwa gwa Kiwanuka nga muguwa ebyagwo mmwe. Naye jjukira Kiwanuka musirikale, batuma mutume. Kiwanuka musirikale era Kiwanuka ebiseera ebisinga ffe bannansonga bye tusinze okunoonyerezako okutegeera ku musambwa gwa Kiwanuka. Omusambwa ogwo gukkiramu ekitundutundu eky'Obwakatale. Katale erinnya eryo liri mu Bwakabaka era erinnya eryo Obwakatale omusambwa ogwo gwe guba gukuuma Kabaka. Kabaka w'aba atudde abaako omukuumi aba ayimiridde mu nnyota ya Kiwanuka era ekitundu ekyo kira kuba mu bantu abeddira embogo kyewaggula mbogombogo be basinga okuyitabira ekitundu ekyo mu kitundu eky'omusambwa ogwa jjajjaffe Kiwanuka ne bakuuma Obwakabaka anti be beetikka ebya Obwakabaka be bakongozzi. Naye ate bwe guba ng'omusambwa ogwo gukuluma okitegedde nti Kabaka ye nnyini misambwa gyonna. Kaakati Katale ono ye Kiwanuka. Kiwanuka gwe musambwa omukulu ogumukuuma n'Omulangira Bamweyana. Kubanga we nzija nsomesa ensonga zaffe zino era mbagamba nti Bamweyana ne Kiwanuka be bamu. Kyokka ng'omu mutamiivu anywa omulala tanywa. Naye ate ba mukwano nnyo kuba buli omu mukoddomi wa munne. Nnaabawanuka mwannyina wa w'ani? Wa jjajjaffe Nnaabawanuka. Eno ewa Kiwanuka guttira Nnaabawanuka ate eri ewa jjajjaffe Bamweyana ye mukyala. Kyokka ate oli Nakayaga mwannyina wa Bamweyana eno ewa Kiwanuka ye mukyala we y'afumba ewa Kiwanuka. Kitegeeza buli omu mukoddomi wa munne. Kati Nnaabawanuka eno gwe tumanyi nga Nakalalu afumba ewa musajja mukulu Bamweyana. Ate ewa Bamweyana, Nakayaga gwe tumanyi nga mukyala we Nakayaga mwannyina y'afumba ewa musajjamukulu Kiwanuka. Omukyala oyo gwe musambwa ogutambulira mu bawala bano ab'ebbeeyi, abo bassereebu abo abeenyiriza, abo abavuga amamotoka, abo abatakola mirimu baba bakolera bukolerezi. Ebiseera byabwe ebisinga abaami baagala Bazungu. Abo abawala abo abakunamakunama, abeeyisa embeera ey'ekizungu abo be baba batuddemu omusambwa ogwo. Naye bw'omanya nti nno buli musambwa gulina mukama waagwo, ensonga eyinza okukugondera. Kiwanuka musirikale era okujja okukunona akulume omanya alina amusindise. Kati ggwe ne bw'onoomuwa ebingi n'ottaanya by'akugambye nga totegedde mukama we ani amutuma, tosobola mukkakkanya era ogenda kubikola byonna osigale ng'oli bbanga kyokka ng'ate tewandibadde nga si bw'otyo bwe wanditambudde naye obutamanya. Kiwanuka aluma abantu amaaso ne gafa oli n'atambula nga takyaswa navuga mmotoka ng'amaaso gaafa abeera mu glasses takyalaba bulungi omutwe guba gumuluma n'asiiwuuka era nze bwe nkulaba bwe nti mmanyirawo nti ono aliko obulongo bwa Kabaka. Kiwanuka mutume gy'oli. Naye bw'oba ng'ogenda kumuttaanyiza ebyo sooka omanye ani yamutuma. Era ffe bannamukutu gwa Zuula Obwakatonda bwo oba Zuula Amazima mu birooto by'oloota, omuntu bw'atyo nze sisobola kukkiriza nti tambula ogende okole emikolo gya Kiwanuka nga totegedde mukama we. Mukama we amutuma gy'oli gw'olina okugenda ottaanyize ebyo by'akugamba. Bw'omaliriza okubittaanya olwo odde ku basirikale abamutuma. Ensonga eno lwaki ngyogeddeko? Bannamukutu tulina abantu baffe bangi abazze nga bawuliza amaloboozi gaffe gano ne batugoberera. Bw'amanya nti Omulangira Bamweyana annuma baamusomesezzaako we bati ng'akeera ku makya teri amugaana ng'agikalakata emmotoka mpaka ewa e Katereke ewa Bamweyana. Kituufu ogenzeeyo weewawe era omuwadde ebibye naye mukama we amutuma omuwadde oba ogenze wa Bamweyana obanga agenze kuwaayo nguzi ate nga naye tasobola kujeemera mukama we. Okiwulira mukwano? Tasobola kujeemera mukama we kubanga aba amutumye ajje akunone. Kuba ye atugamba nti akubanjanga ne batamukutuma. Akubanjanga ne batamukutuma. Okukubanja asobola okukugumiikirizaako naye ate okumutuma addayo atya n'agamba nti walemeddeyo. Omulimu tegusobola muggwaako. Aleme okusasulwa kubanga ggwe omulya mmere. Waakiri aba alina okukutwala mu bw'omuzimu ng'olwo omaze ova mu bulamu bw'ensi ate si kye twetaaga. Emisambwa gino egiruma abantu giriko mukama waagyo, mukama waabwe abasindika. Sooka omanye ebbwa lizze litya era ekiwundu kino okukivumula nkitandikidde wa? Oleme okutandikira wakati okwonoona ssente n'obudde nga togenda kutereera. Tweggyeko ekitundutundu ekiddugavu ekitutumirwako emisambwa okutumalako emirembe. Ekitundu ekiddugavu kye kya Kabaka. Weggyeeko ekitundu ekiddugavu osobole okulaba gy'olaga omanye biki by'olina okukola. Emisambwa gitusumbuwa n'oloota bannaalongo nga bakunama, n'oloota omusambwa nga gujjira mu neighbor olw'okuba tokolagana naye nagwo ne gujja ne guyimiranga muli ne gukolangako effujjo. Si y'oyo neighbor wo wadde temukolagana. Waliyo emabega akawaayiro, waliwo ennyingo evaamu ensonga ezo. Era omuntu wa lubaale olina kuba ng'onoonyereza nnyo ku bwongo bwo n'ogamba yii lwaki kino kiri bwe kiti, lwaki kino kiri bwe kiti. Manya nti Kabaka ono bulamu Walumbe ono ye tumuyita kitalo kubanga Walumbe ye kitalo ye essanyu lye nga wali waliwo gwe bagamba yii nga kitalo ate ye takkuta era olugenda ku makya ne ku nnya atwala ne ku musanvu n'ekiro paka buli lunaku gwe tokyewuunya. Tumanye ensonga zino tusobole okuwangaaza abaana baffe be tuzadde, tusobole okuwangaaza obulamu bwaffe tufunemu ebyo bye tukola ki bye tulowoozaako. Naye emisambwa gino bwe giba nga tugittaanya tuleke okutuuka okusituka okugenda okuttaanya omusambwa nga totegedde mabega ani agusindika ani agutuma. Walumbe yatutumira emisambwa gye, n'atutumira amayembe ge, n'atutumira abalongo be, n'atutumira bannaalongo. Okibulira? Kuba ye alagira bulagizi, tasituka. Alina abakozi be, alina ekibondo kye ky'ayagala kyakusindikira. Bw'agamba nti mumuleete ku mukaaga, bakuleeta na ku ttaano nga teziweze. Kaakati lwaki tosituka ne weerwanako? Omuzadde Ffenna tuzaala abaana nga twagala essanyu, okufuna mu zzadde lyaffe, okufuna mu baana baffe, naye tubazadde tetubafunyeemu. Abasajja bangi n'atuuka okugamba nti olwo oluzaalo lwafa kati ngenda kuzaala lulala. N'abalala b'ogenda ozaala bagenda fuuka nga bali kubanga totegedde kiki. Obulongo buno Walumbe bwe yasituka bwe yasitula n'abusindika ne bujja ne butuula mu zzadde lyo ekibagaanyi abaana okukwagala, abaana okukuwa, abaana okukulabirira, abaana okukuweesa ekitiibwa. Waliwo naawe amabanja g'otaakola g'otaawa kitiibwa agatudde mu bano abaana ab'obulabika basobole okuba nga nabo bakuweebuula kubanga naawe olina be waweebuula emabega gwe b'otamanyi. Ekitutesaawo emikutu gino tusomese bannaffe bategeere ekyo kye balina okukola ate naawe akitegedde tegeezaako munno gw'olaba ali mu mbeera eyo eteeyagaza. Ng'ate aliko endabika gy'olaba ng'erabika nti lubaale amuluma. Lubaale takolebwa nti ojja kumala kugaggawala. Era bwe tuba nga tumenya ennyingo nti obikka kabaka n'obikka maama n'obikka abaana. Bw'oba tolina busobozi bubikuŋŋaanya byonna kugenda kubikola mulundi gumu, nditwala bingi yafa tatuuse. Genda gwe fuuka kagende kadde. Bw'ofunayo obusobozi bw'ekitundu kimu genda okikole kiveewo. Bw'ofunayo ekitundu ekirala genda okittaanye kiveewo kubanga emikutu gino tugikola tetugikola nti bugagga nti omuntu bw'anaategeera okuttaanya ensonga amale okufuna akakadde oba obukadde bumeka abumpe ngende mmukolere ensonga nedda si bwe tutyo bwe tuli. Ffe tuliwo okulera abaana mu bulungi ne mu bubi, mu bwavu ne mu bugagga. Kitegeeza empeera yaffe Walumbe y'amanyi ky'atusasula. Buli we mpangaala ne bukya nga ndi mulamu n'enkya n'ezzadde lyange olwo aba ansasudde nga nfuna essanyu eryongera okulera abaana be kuba muli baana be, ffenna tuli baana be. Emyoyo gino aba ng'agitusitulira buli omu asinziira mu nnyingo etudde ku kika kyo. N'amanya mu kika kyo wakoma, wakoma essanyu lyakoma ku nnyingo ki. Ku kika kyo bwe nali mbabanja endiga yange baagimpa nga ngibabanjira mu nnyingo ki baagimpa. N'akusitulira obuyinza obwo nga waliwo obunyiivu obuli ewammwe. Era omuntu okumanya ennyingo ye nti eri bw'eti, abamu baloota emizimu gyabwe nga gijja, olumu n'aloota omuzimu nga gujja naye nga mulalu. Ng'omanya eryo ebbanja ye yabateekamu musambo gwe bamweyana. Omusambo gwe guzze gubasenkenya, gwe guzze gubabonyabonya mpaka kati olwo guvuddeyo gweraze. Eh, oli n'aloota omuzimu gwe nga ye buli kisaawa gulaba guli mu kkubo gutambula, olwo ebbanja lyakoma mu bwa kkubo gwe yatuma, olwo yatuma kkubo. Ebbanga lyonna y'abadde nnabe mu kika kyammwe. Kyokka ng'ate tonnaba kukola, tonnaba kutereeza. Ebiseera ebisinga abantu ebirooto bye tuloota ebyo eby'akaseegu, omuntu n'oloota omwana wo ng'akwebaseeko, omuntu n'oloota omwana wo nga ggwe omwebaseeko. Lwaki? Waliwo obwereere, ennyingo eyo eri obwereere ekulaba. Waliwo ekikulaba ggwe ky'otalaba. Zuula obwakatonda bwo ensi ekwanguyire. Weezuule kiki ekyatuukawo nga tonnaba kusaanyizibwawo mmaali yo, nga tonnaba kusaanyizibwawo bibyo. Bantu bangi mubalabye, oli n'ogamba oyo bambi yali bulungi ng'abeera gindi, nga talina ky'atalina, naye kaakati ate ng'ali bulala. Alina ebyamusobako, alina ebyamusobako ate ne biweebwa omulala eyatereeza. Kubanga buli muntu lw'oggwamu ate waliwo afuna. Omwoyo oguba gukutuddeko gukubanjirako gwo tegukoowa. Gukussa akasiiso ne gukubeerako ne gukulinda paka. Awo Bamweyana bw'agamba bw'onnema waggulu nga nzika wansi. Kubanga era effumu lyo oba oliraba lisonga waggulu obulala ne bubi ne busonga wansi. Lwaki olinda omusambwa gutandike okufuuka omuteego mu bika byammwe? Ate ebika bwe biba nga birumwa lubaale, si mwenna nti mujja situka mugende mukole ensonga. Bannange ekyo mukigenderere era mukitegeere nnyo mu nsonga zaffe zino ze tukola. Lubaale asobola okukwata omwana ow'obuwala n'ow'obulenzi. Naye ate bw'akwata ow'omuwala n'ow'obulenzi, omuwala w'aba akusooseeyo n'agenda mu nsonga ozitambuza, ow'obulenzi asigaleyo ng'akola ng'aweerera omulala ali mu nsonga ezo. Bw'aba abakutte wa bulenzi nga y'agenze mu lubaale, omulala kola nga okola ki? Ng'oweerera munno. Kwe tuyita okuweerera kwe kutya. Bansabye ekkanzu egindi, gundi mpaayo ssente ngigule. Naye ogenda n'osanga abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi, abaana nga munaana bonna bali mu nsozi bakola lubaale. Ii, olwo abakadde bammwe abaabazaala mubasasudde ki? Oba mmwe obuvunaanyizibwa bwammwe mubutadde wa? Emmandwa yo eri ku ggwe. Batugamba ayita n'emmandwa y'amanyi ky'erya. Ate ayita nayo tasobola kumanya ky'erya. Kati ggwe oba oyita nayo nga totegedde ky'erya ani anaagitegeera? Nga ggwe wennyini weesulise. Totegedde ki ky'olina ttambulirako. Lubaale ono atuluma oba atuloosa nga bwe tumulaba nti bantu era naffe bajja tuuka batuloote nga tuvudde mu bulamu bw'ensi. Kaakati naawe oba obaloota bali kimanye nti olina eby'okukola bo nabo baali babirina byabalema olwa abamu baakolako ne balemwa era lubaale waba akuluma akuba olaba nga akulayiza nnyo oleme kuba nga bali bakuwa ebiseera ebimu ate era bimala abamu ne beekyusa ne babivaamu naye ogenda omubuuza owange oli ku ki nti nze nabivaamu nninda Katonda lw'alinzijulula naye nga bwekiti bwe kirina okubeera. Kaakati bantu baffe abantu ba lubaale nsaba tukole ensonga zino tuzifunemu essanyu tufune emirembe. Ogenda okulaba omuntu ng'alina omulimu gwe tegukyatambula naye ate wabaako omukolo gw'akola ogenda olaba ng'asumulukuse ng'atandika okuba nga naye afunako okujjamba mu nsawo. Kitegeeza bw'oyongera bw'oti n'oyongeramu amaanyi n'oyongeramu amaanyi oyinza okufuna ekitangaala mu maaso eyo. Eh? Endwadde okwesiba mu bika by'abantu, abantu bonna ne babeera nga balwala endwadde emu, tolowooza nti mwe baba babatonda bwe batyo. Waba waliwo ensonga lwaki endwadde ezo zibeesibako kuba oli ye walumbe. Walumbe nnyimbe. Ennyimbe zibaluma awaka bwe ziba temuzisalidde magezi ne zitandika obbasenkenya mpola mpola nga babaziika. Essanyu lye ng'amalaalo gaweze. Kyokka ng'ate naawe osobola okumwetaasaako. Kubanga era batugamba mu nnono muno mwe tutambulira nti Nambi, abaana ffenna tuli bannambi, naye awo Walumbe yatandika okulya abaana ba mwannyina. Okitegedde? Abaana ba mwannyina n'abalya. Naye mu kubalya era odduka wa Nambi n'omugamba munnange nkoze ntya, n'akuwa ku magezi ye nga ge yakola okuleka Walumbe okulya abaana be ne tusobola okubeerawo, kuba ffenna tuli baana ba Nambi na Kintu. Kyokka ate nga Walumbe naye afuuka ekintu. Kati awo ensonga eri awo wakati, bye birooto by'ojja oloota ffe tubigoberera. N'omanya ono aloota kino ne kino, omusambwa guno guli mu nnyingo bweti ne bweti. Abantu bangi balina emiteego mu bika byabwe. Ne bakugamba famire eno yalina twasigala abantu 6. Lwaki? Ogwo omuteego kubanga kugamba nti akubanja awerekedde akuwalana. Nti gundi oli twewalana bwe baatuloga omuteego, amaanyi baagaggyawo agabaloga omuteego. Nabo balina Walumbe yabawa eddogo eryo n'osobola okulaba nga libatuukako. Naye ng'olwo lwaki tewamanya kiki ky'olina kukola kwetangira bintu ng'ebyo. Omuntu eyamanya Kabaka talogwa. Omuntu eyamanya Kabaka tabaako na bibi bimukwata. Tabaako gwe ne bw'okolima ne bw'omuwerekereza ki ne bw'omukola otya ng'oli yamanya obwakabaka n'attaanya ensonga ng'amadaala bwe gajja gatambula, tolina ky'oyinza mutuusaako era asigala mulamu bw'ati. Tweteekeko obukuumi ffennyini nga tubujja mu maanyi ga bajjajjaffe. Tweteekeko obukuumi nga tubujja mu mizimu gyaffe egy'abajjajjaffe. Kubanga emizimu mizadde, emizimu mirezi, emizimu mikozi. Naye ffe abantu lwaki tetuli bwe tutyo? Twezuule tumanye. Mu nsi muno buli muntu abeeramu ng'alina okunoonya kiki ekyamutuulako mu nsi ekimulemesezza okufuna eddembe. Tewali yatondebwa nga talina kuba na mirembe. Tewali yatondebwa nga talina kuba mulamu. Kubanga omuntu bw'oba mu buto obulwadde bungi oba butuyigga okubatta. Naye bw'asobola okuleka n'okula n'otuuka mu myaka gy'olimu. Kati ku ssaawa eno lwaki weegayaalirira? Omuntu n'obeera wawo n'ogamba nti mu mwezi guno naakafunamu accident 3. Nti mu mwaka guli nafunamu accident 2 naye nga tofa w'oli ng'era ggwe tomanya. Mu mwezi guno nti banziba ku mulimu gwange. N'ogwaddako ne banziba ng'era ggwe tomanya nti oliko omubbi akunyaga. Ate ebiseera ennaku zino abantu baamanya nti Bamweyana ye mubbi. Naye ate Bamweyana mubbi, ate bwe mwerabidde nti Walumbe y'asinga obubbi. Kubanga tewali gwatta nga bamumuwadde. Omuntu bw'okufa bamukubbako bubbi. N'amunyaga n'amutta. Ye mubbi omubi ate asingira ddala n'akubbako buli kimu kyonna ng'akitwala. Ne yeekweka mu nnyingo ya Bamweyana oyo n'amukusindikira n'akumalako emirembe. Gwe n'owongerera emmandwa ya Bamweyana naye nga totegedde ani amutuma. Sooka olabe ani ali emabega w'olutalo olwo. Osooke oggyewo omuziziko oguli emabega. Kaakati oli asindiikiriza ono gw'atuma ojja kulaba ng'embeera egenda eta yokka. Kubanga omugagga oba omaze omutereeza. Walumbe ttanda, tavanga ttanda n'adda gindi nti gy'ogenda okukolera emikolo. Bangi mugamba namubikkira egindi, nagenda ne bambikka engoye ze ne bazimala ozimbikka ne ngenda ne nzitwala ewaka ne nzitereka. Aa tewamubikka, ebyo wakola bibyo, wamubikkira ku mubiri gwo. Kabaka tebamwesembereza. Mu bulabika kirowoozeeko baffe Muwenda Mutebi ng'akyadde ku kyalo. Ensi eyuuguuma, buli muntu afuna essanyu ng'amulabyeko. Kubanga takyalakyala, tasobola kukyalawo nsi n'etamanya. Kati teeberezaamu obwakabaka buno obwa Walumbe nga bukukyalidde ewaka ne buyingira mu nnyumba. Egyo miranga. Kubanga ggwe okoze emikolo, bakuwadde ebibuga ebiddugavu obireese mu nnyumba. Ogambye ndi Ssekabaka namumala. Awo oli ku bibyo, ositudde olumbe olutadde mu nnyumba. Olutadde mu nnyumba gw'omanyi wawongerera era buli wodda ofukamira mu kibbo n'ossaamu ssente n'osaba. Kyokka mu butuufu weesabira naye ng'ate weesabira by'otannaba kutegeera. Nga tonnaba kumanya kiki ky'osabira. Ositudde ekiddugavu okitadde mu nnyumba, endwadde zikukutte, obulwadde bukulumye, omusambwa gukuleetedde obuzito, bukutuuzizzaako. Otandika okuwulira nga tokyasiwa ttambula, azze mu bwakitinda wannema, amagulu galemadde, akubye amasannyalaze, olwo atumye amagye ge. Nga bwe mba nnyonnyodde nti alina amagye gonna, oli ye mukama waabwe bonna buli gw'atuma asongayo busonzi. Obulwadde buzze, abaana batandise okulwala, ate olumbe olwo okuva mu nnyumba ebiseera ebisinga lugenda n'omuntu. Lugenda n'omuntu, ate bwe lugenda n'omuntu gw'atutte yennyini ate gwe mutandika okuloota. Ng'abatigomya, ng'abafuula ekizibu, olwo Walumbe atabuse. Mwamuyingiza mu nju, tolina buyinza bumuyingiza mu nnyumba, toligamba nti oba olina lubiri omuteekeddeteekedde wali ogenda kuvumula bantu, nti oba olina mbuga omuteekeddeteekedde wali ogenda, wabula omutadde mu nju, Walumbe mu nju mu kasolya kamu mw'osula ggwe omulya mmere, otaddemu owongereddemu n'ensaka y'amalwa mw'ogabira amalwa. Bannange eyo nsobi. Eyo okumanya nsobi. Gwe nkugambye ogeraageranye ku Kabaka waffe ow'obulabika bw'akyala ku kyalo bwe kibeera. Kati kyegeraageranye ne ku Walumbe oli ennyimbe zonna z'atambula nazo n'amaanyi ge n'obuyinza bwe, omuwongerere mu nnyumba obuyinza bwe nga buli w'atunula eriiso alaba muli mu kasolya kamu. Ennyumba omukulu, ennyumba emu tebeeramu basajja babiri. Era bagamba omukulu takulira mpya bbiri. Kaakati kitegeeza ggwe mw'oli otaddemu n'obwakabaka. Jjukira oli ye nnyinimu, kaakati ggwe oli mulya mmere. Obulamu oyinza obusigaza. Oba musajja okakano osigadde nnamwandu omukazi amututte. Oba mukazi omwami amututte. Oba abaana be mulina bamubadde na musanvu tebakyawera. Alya. Kyokka okusitula ebintu ebyo ogenda obifulumya obizzeeyo era olina kukozesa ssente, obudde. Kati twewale okusaasaanya ssente mu bintu ate eby'okuddamu. Saasaanya ssente ng'osaasaanya ekintu ky'ogenda okukola nga togenda kiddamu. Wongerera ensonga ng'omanyi gye mpongerera eyo ewedde nzira ku ndala. Buli musambwa gulina we gwatuula, gulina obutuuliro bwagwo. Kyokka waliwo omuntu omu ng'asobola okutambuza ensonga nga ye alina zitambuliza ku lusozi lwa Kabaka. Nga buli musambwa alina gutambuliza ku lusozi lwa Kabaka. Oli n'amugamba mpa kino, Kiwanuka n'amugamba mpa kino, oli Bamweyana n'amugamba mpa kino, nga ye ensonga zonna azitambuliza ku lusozi lwa Kabaka. Kati ye oyo nno olumu ababeera na batende, oyo baba bali mutendeka ebiseera ebisinga bayita mu kaseera bwe katyo, ng'agenda kuba nakazadde, bwa maama oba mu bwa taata. Ezo ensonga ziba nnamu. N'oba tutambudde kugamba nti ngenze wa Lubowa, ngenze wa Ddungu, ng'oli ku lusozi lwa Kabaka kugamba genda wali wa Ddungu yamuteekerateekera n'omuttaanyiza ensonga gy'agambye etuuka. Kubanga ono ye mukama waabwe, bali baana be. Bonna aba alina obuyinza obukoona entoli, n'asembera wali n'omuwa ekintu kye, n'akuwonya okuzunga emitala oba okutambula emitala emingi. Asobola okukikuwonya kubanga Kabaka alina ekisa. Alina ekisa nga yayagadde okukikulaga. Kyokka aba ayagadde okukulaga ettima nalyo lingi zzibu. Naye omuntu okugamba nti ogende ew'omusawo gundi obeere awo owongererewo omusambwa buli omu omuwe ebibye omala budde. Ogenda kugabula mayanja nga omala omuwa amagi n'amata ng'enkya addamu akusaba. Leero omugabula ennyama, enkya omugabula amata, buli weebaka ng'olaba ng'ekomyewo. Oba luli obadde olaba emu enkya ejja n'abaana. Kyokka ng'ate wamubisse wamuwadde amata. Kubanga toli mu kitundu kya butonzi. Oli mu kitundu kya buzaale wansi. Wali oli we yateekerateekera gwe wandibadde okiika olabe musambwa kikukugamba oba nnaku bbiri oba lumu gwakugambye emikolo gikolera obuyinza bwonna buli wano. Togenda wona. Ebbanja lisigalawo. Kyokka ate yasituse n'agenda mu butonzi bw'omusambwa Mayanja n'amanya ngenze ku mugga oba ngenze Sseguku nkozeewo omukolo gw'amayanja tadda era tadda kukikusaba. Ogwo omwali guba guwedde ate aba akulaga kiddako. Tukole lubaale waffe mu bifo ebituufu, mu nnyingo entuufu, mu nsonga entuufu, mu budde obutuufu. Tujja kufunamu tulabe nga twesiima. Tusobole n'okwagaliza bannaffe abatannaba kuyingira mu nsonga zino. Nga zibaluma naye nga batya buti. Nga bagamba aha lubaale taggwa bwe nalaba gundi ng'agenze okusamira yamalayo ebbanga ddene ne bwe yadda wuuli yalaluka. Ebyo bye bisingira ddala okutukyaya abantu. Bye bisingira ddala abantu okukyawa ensonga zaabwe. N'agamba gundi bwe yagenda ali gindi ssente yaziteekamu naye wuuli talina ky'alina. Bye bisinze okutwonoona bantu ne bakoowa okuweereza obwakabaka bwabwe olw'okubanga ffe nga abaliwo ng'akapande abakozeeko tubatiisizza olw'endabika gye tulabikamu nga tetulina makungula. Kati ye ne yeebuuza ggwe obikulemedde emyaka gy'omaze ye y'anaabisobola n'atya. Naye ng'okutya kuvudde ku ffe. Ng'ebifo bye twatambulizaamu ensonga ezo tebyali bituufu, tebyali birambike. Omusambwa kituufu gwakuloosezaawo nti nkwagala ompe ekkanzu yange naye nga tegwagambako kugimuweera awo. Gitwale ewuwe gy'olina ogimuweera. Buli musambwa gulina ennyingo yaagwo mwe gubangira. Bw'oba nga tomanyiiyo weebuuze ku balala. Buli musambwa gulina emmanja gigubanjamu, naye nga gulina agusindika. Kabaka y'alina ebiwaawaatiro ebivaamu emisambwa gyonna. Y'alina ebiwaawaatiro n'amanya nti ggwe nja kukuwa nnyota ya gundi, gundi nja kukuwa nnyota ya gundi. Tosobola kutuuka ku musambwa kuguttaanyiza nsonga zaagwo kuwulira nga mukama waabwe ali bwereere. Tosobola kutuuka ku mulongo muttaanya nga kitaabwe mwava ali bwereere. Okitegedde? Kubanga olaba Walumbe kitaawe ye Gguluddene. Naye era Gguluddene bw'aba akuyita, era Walumbe asooka kukola ki? Kukuyita n'akukozesa emikolo gy'ayagala n'alyoka akusindika n'akuta n'ogenda ewa kitaawe. Kitegeeza ono ye Kabaka. Gguluddene yazaala omwana n'amala n'amussa ku nsi n'amuwa obuyinza nga ye Kabaka w'emisambwa gyonna oba w'emyoyo gyonna. Buli mwoyo ogukuyita gulina kuva mu ye. Kyokka ng'ate oli Guluddene ye kitaawe mu ggulu e Mukono. Tutuukayo naye era osooka wa wuwe wa Kabaka okumanya nti ddala otegedde obwakabaka, ensonga era okola za bwakabaka. Mukiwulidde? Olwo n'alyoka akakasa ng'oyise mu kasengejja n'akusindika awalala. Kati bw'okola ensonga ng'ozibuuka amakyo, togenda kusobola kuwangula nsonga za lubaale. Bw'okola ensonga ng'ozibuukabuuka n'ogamba lwaki nakola luli ate sinnaba kufuna kino, togenda kusobola. Lubaale akolebwa muntu musiru, lubaale akolebwa muntu musirise. Ate abantu ba lubaale tulekere awo okubuuliranga bannaffe ensonga ez'amaanyi ezo ez'obwakabaka ez'omunda. Batya, bafuna okutya ne batiisibwa n'agamba bannange kino nakiwulyako nga bakisomesa egindi nakisobola. Nedda, lubaale w'aba akuluma gwe nze bwannuma si bwakuluma. Lubaale maliba buli omu agambala bubwe. Bw'olaba nga nze lubaale yammanja n'ankozesa emyaka mingi, ate leka kulowooza nti naawe kyajja okukulumya okuyisaamu. Kati bwe nkikunyumiza mba nkutiisizza, mba nkutiisizza. Nsobola okuba nga mpeerezza Kabaka emyaka mingi ate nga ggwe oli muweereza omwezi gumu. Amabanja tegenkanankana. Bajjajjaffe amabanja ge baalya tegenkanankana. Nze bwe mba nga Kabaka aneebasizza egindi nanneebasa egindi ate ggwe si bw'ojja okuba. Si bw'ojja okuba. Ebyo bye tusiba tusomesa abantu nti ebintu ebikoppe bigenda kulemesa abantu okukola ensonga. Ng'okoppera ku gundi nti gundi yagenda egindi ne bamukola kino. Ggwe wennyini oyo akikugambye ate omusango gusigala ku ggwe. Kabaka si bw'atyo bw'atulambika. Okitegedde? Atulagira okugamba omuntu nti munnange ekirooto ekyo nga kifaanagana kiri bwe kiti ne bwe kiti. Kigoberere osobole okumanya kiki ekikirimu n'ekiddako. Nze kinkakatako kukulaga kkubo nti ekkubo lino nti bakola bwe bati ne bwe bati. Omusambwa guno bakola bwe bati ne bwe bati. Ate ggwe ne gukakatako kukugamba kiki ekiri ky'olina ommalirako. Ensonga zino bwe tuba tuzikola zitiisa, abantu bafuna okutya. Oli n'atya n'agamba bannange nze ndijjawa ssente ezimaliriza lubaale. Lubaale tumukola na ssente naye ate si muzindo gwa wamu. Kamu kamu gwe muganda mpola mpola giyisa obusera. Ensonga gikwate mpola kitono kitono ojja kulaba ng'otuuse ku buwanguzi. Weesiime ogambe Nnaalongo Kawumpuli yambuulira nali simanyi nti kisoboka. Ensonga zino bwe tuba tuzikola zitusuubiza okutuddiza emirembe egyo egiba gyavaawo. Zitusuubiza okutuwonya amaziga ge tukaabye. Kuba omuntu yenna lubaale waba akuluma okaaba ne weeraliikirira n'olumwa naye ekiseera mu maaso emisambwa gikuddiza essanyu ne giggyawo amaziga kubanga buli kimu biyita bibiri bibiri, essanyu n'ennaku. Okitegedde? Essanyu n'ennaku. Ennaku evaamu amaziga. Kyokka gatuuka ne gaggwaawo n'ofuna essanyu. Naye ate bw'oba ng'otiisibwasiisibwa bambi tosobola kukola lubaale, obeera otya. Kati bantu baffe nze kye mbagamba mweggyeemu okutya, lubaale akolebwa mutima, lubaale magye. Bw'oba ogayingidde nti okutte emmundu olina okumanya ogikutte teri gikuggyako. Okitegedde? Olina kati n'ensonga zaffe oba ozitambuza zitambuze ng'omutima gwo mugumu ng'okimanyi olina oziwangula ozituuke waggulu ate weesiime bakwesiimise. Bakwesiimise naawe osobole okuba ng'ogobererwa ng'abantu bakulagako eby'okuyigirako. Bantu baffe mugobererenga ensonga ze muloota mu mitwe gyammwe. Mugobererenga obubaka bwammwe. Ye jjajjaawo y'aba akubuulira, y'aba akulumirirwa. Jjajjaawo ye mukwano gwo, ye muganda wo, y'akumanyi ffe tetukumanyi, y'akwagala ffe Ffe tetukwagala. Abantu tulina mukwano. Abantu twefuula naye jjajjawo tasobola kwefuula kubanga ye mukwano gwo okuviira ddala ku lubereberye. Nze Nnaalongo Kawumpuli. Bweza nnyo, bweza ddala.